Essula eya 25. Awo Samwiri n'afa. Isirayiri yenna ne bakuŋŋaana ne bamukaabira, ne bamuziika mu nnyumba ye e Laama. Dawudi n'agolokoka n'aserengeta n'agenda mu ddungu Palani. Awo yaliyo omusajja e Mawoni, ebintu bye nga biri e Kalumeeri, era omusajja oyo yali mukulu nnyo, era yalina endiga 3,000 n'embuzi 1,000. Awo yali ng'asala ebyoya by'endiga ze e Kalumeeri, era erinnya ly'omusajja Nabali, ne mukazi we erinnya lye Abigayiri. N'omukazi yali mutegeevu n'amaaso ge nga malungi, naye omusajja yali wa kkabyo era mubi mu bikolwa bye, era yali wa nnyumba ya Kalebu. Awo Dawudi n'awulira mu ddungu Nabali ng'asala ebyoya by'endiga ze. Awo Dawudi n'atuma abalenzi 10. Dawudi n'agamba abalenzi nti, mwambuke e Kalumeeri, mugende eri Nabali mumunnamusize. Era bwe mutyo bwe muba mugamba oyo atuula ng'alaba omukisa nti, emirembe gibeere gy'oli, era emirembe gibeere ku nnyumba yo, era emirembe gibeere ku byonna by'olina. Era nno mpulidde ng'olina abasala ebyoya by'endiga, abasumba bo nno baabanga naffe ne tabakola bubi, so tewaabanga ekyababula ebiro byonna nga bali e Kalumeeri. Buuza abalenzi bo, banaakubuulira. Kale abalenzi baganje mu maaso go, kubanga tujjidde ku lunaku olulungi. Waayo nkwegayiridde kyonna ekinajja mu mukono gwo eri abaddu bo n'eri mutabani wo Dawudi. Awo abalenzi ba Dawudi bwe bajja ne boogera ne Nabali mu linnya lya Dawudi ng'ebigambo ebyo byonna bwe biri, ne basirika. Awo Nabali n'addamu abaddu ba Dawudi n'ayogera nti, Dawudi y'ani? Ne mutabani wa Yese y'ani? Mu biro bino wabaawo abaddu bangi abajeemera buli muntu mukama we. Kale nno n'atoola emigaati gyange n'amazzi gange n'ennyama yange gye nzitidde abasajja bange abasala ebyoya, ne mbiwa abasajja be simanyiiko gye bavudde? Awo abalenzi ba Dawudi ne bakyuka ne bakwata ekkubo, ne baddayo ne bajja ne bamubuulira ng'ebigambo ebyo byonna bwe biri. Awo Dawudi n'agamba abasajja be nti, mwesibe buli muntu ekitala kye. Ne beesiba buli muntu ekitala kye, ne Dawudi naye ne yeesiba ekitala kye. Ne wayambuka okugoberera Dawudi abasajja nga 400, 200 ne basigala ku bintu. Naye omu ku balenzi n'abuulira Abigayiri mukazi wa Nabali ng'ayogera nti, laba, Dawudi yatuma ababaka ng'ayima mu ddungu okulamusa mukama waffe, n'abagwako. Naye abasajja abo baatukolanga bulungi nnyo, so tetukolwanga bubi, so tetubulwanga kintu kyonna ebbanga lyonna lye twamala nga tubeera nabo. Bwe twali mu nsiko, baabanga bbugwe gye tuli emisana n'ekiro, ekiseera kyonna kye twamala nabo nga tulunda endiga. Kale nno kaakano tegeera olowooze ky'onookola, kubanga bamaliridde obubi ku mukama waffe ne ku nnyumba ye yonna, kubanga omwana wa Beriyaali eyenkanidde awo n'okuyinza omuntu n'atayinza kwogera naye. Awo Abigayiri n'alyoka ayanguwa, n'addira emigaati 200 n'ebita 2 eby'omwenge, n'endiga 5 enfumbire ddala, n'ebigero 5 eby'eŋŋaano ensiike, n'ebirimba 100 eby'ezabbibu enkalu, n'ebitole 200 eby'ettiini, n'abitikka endogoyi. N'agamba abalenzi be nti, munkulembere mugende, laba mbavaako nnyuma, naye n'atabuulira bba Nabali. Awo olwatuuka nga yeebagala endogoyi ye, n'aserengeta awaali ekifo ekyekwekerwamu eky'oku lusozi. Awo laba, Dawudi n'abasajja be ne baserengeta okumwolekera, n'asisinkana nabo. Era Dawudi yali ayogedde nti, mazima nkuumidde bwereere byonna olusajja luno bye lulina mu ddungu, ekintu kyonna ne kitabula ku byalo byonna bwe byenkana. Kale lunsasudde obubi olw'obulungi. Katonda akole bw'atyo abalabe ba Dawudi n'okukirawo, bwe ndisigazaawo ku babe bonna bwe benkana n'omwana omu ow'obulenzi. Awo Abigayiri bwe yalaba Dawudi n'ayanguwa n'ava ku ndogoyi ye n'avunnamira Dawudi amaaso ge, n'akutama ku ttaka, n'agwa ku bigere bye n'ayogera nti, obutali butuukirivu obwo bubeere ku nze mukama wange, ku nze
era muzaana we ayogere mu matu go. Nkwegayiridde era wulira ebigambo by'omuzaana wo. Nkwegayiridde Mukama wange aleme okussaayo omwoyo eri omuntu oyo wa Beriyaali Nabali, kubanga erinnya lye nga bwe liri naye bw'ali bw'atyo. Nabali lye linnya lye n'obusirusiru buli naye. Naye nze omuzaana wo saalaba balenzi ba mukama wange be watuma. Kale nno kaakano mukama wange, nga Mukama bw'ali omulamu, naawe nga bw'oli omulamu, kubanga Mukama akuziyizza okuzza omusango gw'omusaayi n'okwewalanira eggwanga n'omukono gwo ggwe. Kale nno abalabe bo n'abo abanoonyeza mukama wange akabi babe nga Nabali. Era nno ekirabo kino omuzaana wo kyaleetedde mukama wange kiweebwe abalenzi abagoberera mukama wange. Nkwegayiridde sonyiwa ekyonoono ky'omuzaana wo, kubanga Mukama talirema kukolera Mukama nnyumba ey'enkalakkalira, kubanga mukama wange alwana entalo za Mukama, so n'akabi tekalirabika ku ggwe ennaku zo zonna. Era ne waakubadde ng'abantu bagolokosa okukuyigganya n'okunoonya obulamu bwo, naye obulamu bwa mukama wange bulisibirwa mu muganda gw'obulamu wamu ne Mukama Katonda wo, n'obulamu bw'abalabe bo alibuvuumuula ng'ebiva mu lubuto lw'envuumuulo. Awo olulituuka Mukama bw'aliba ng'akoze mukama wange ng'obulungi bwonna bwe buli bwe yakwogerako, era ng'akutaddewo okuba omukulu wa Isirayiri, kale kino tekirikulumya mwoyo, so omutima gwange tegulyesittaza mukama wange, kubanga wayiwa omusaayi ogutaliiko nsonga, newaakubadde kino nga mukama wange yeewalanira eggwanga yekka. Awo Mukama bw'aliba ng'akoze bulungi mukama wange, kale ojjukiranga omuzaana wo. Dawudi n'agamba Abigayiri nti, atenderezebwe Mukama, Katonda wa Isirayiri, akutumye leero okusisinkana nange. Era gatenderezebwe n'amagezi go, naawe otenderezebwe ankuumye leero, obutabaako musango gwa musaayi, n'obuteewalanira ggwanga n'omukono gwange nze. Kubanga mazima ddala nga Mukama Katonda wa Isirayiri bw'ali omulamu, anziyizza okukola obubi, singa toyanguye n'ojja okusisinkana nange, mazima tewandisigalidde Nabali emmambya ng'esaze omwana omu ow'obulenzi. Awo Dawudi n'atoolwa mu ngalo ze ebyo byamuleetedde, n'amugamba nti, yambuka mu nnyumba yo mirembe, laba mpulidde eddoboozi lyo ne nkukkiriza ggwe. Awo Abigayiri n'ajja eri Nabali, era laba yali afumbye embaga mu nnyumba ye ng'embaga ya kabaka, n'omwoyo gwa Nabali gwali gusanyuse munda mu ye, kubanga yali atamidde nnyo. Kyeyava alema okumubuulira ekigambo kyonna, oba kitono oba kikulu, okutuusa enkya. Awo olwatuuka enkya, Nabali omwenge bwe gwali gumuvuddeko, mukazi we n'amubuulira ebigambo ebyo, omutima gwe ne gufiira mu nda ye, n'afuuka ng'ejjinja. Awo olwatuuka ennaku nga 10 nga ziyiseewo, Mukama n'alwaza Nabali, n'afa. Awo Dawudi bwe yawulira Nabali ng'afudde, n'ayogera nti, Mukama atenderezebwe, awozezza ensonga ey'okuvumibwa kwange mu mukono gwa Nabali, era aziyizza omuddu we okukola ekibi, n'obubi bwa Nabali Mukama abuzizzaayo ku mutwe gwe ye. Dawudi n'atuma n'ayogereza Abigayiri okumufumbirwa. Awo abaddu ba Dawudi bwe baatuuka eri Abigayiri e Kalumeeri, ne bamugamba nti, Dawudi yatutumye gy'oli okukufumbirwa. Awo n'agolokoka n'avunama amaaso ge n'ayogera nti, laba omuzaana wo abemuweereza okunaazanga ebigere by'abaddu ba mukama wange. Awo Abigayiri n'ayanguwa n'agolokoka ne yeebagala endogoyi wamu ne bawala be 5 abaamugobereranga, n'agoberera ababaka ba Dawudi n'abamukazi we. Dawudi n'awasa ne Akinoamu ow'e Yezuleeri, bombi ne baba bakazi be. Era Sawulo yali awadde Mikali muwala we, mukazi wa Dawudi, Paluti mutabani wa Layisi ow'e Galimu.